Ndaya. Kabaya gyebaleko. Kale mukwano. Naawe gyebale. Tukulumbye eno ensonga eriwo. Munno kyakola abaana b'omu ghetto tetukitegeererako ddala. Nga ani oyo? Abakuba katandaalo. Ate yakuba gwe bagenda okukuba. Bino ebintu byatandika mpola mpola ng'ebyokusaaga, ne bino ebintu bifuuse bya ddala. Naye ng'ekyaleeta ekizibu mu ghetto zaali ssente ezaava ewa Pulezidenti Museveni. Ssente ze bagenda bagabira abantu nga baziwa ate omuntu omu ne zitatuuka ku bantu. Abagendayo balimbalimba Museveni ng'abawa ssente, naye ssente zigenda kuttiŋŋanya abantu mu ghetto. Abantu beekuba, abantu beewerera bannaabwe kwetema. Ebintu ebyatandika ng'ebyokusaaga, mpulira Kasalini bamujja ku stage nga talinnya, ne mpulira Sipapa emmotoka baagikuba naye n'adduka okutaasa obulamu. Big Eye mpulira akaaba, kwega buli wamu owulira ekasokoso, owulira baga bukya tugenda mutta. Naye ate si kyekituufu, si ye solution enaamalawo embeera eno nti tulina kuttiŋŋana oba bukyaffe oba kabaaya akubibwe olwa ssente. Ssente zino zigabwa mu bukyamu, abantu bagenda kuttiŋŋana, bukya bagenda mutta, Kasalini bajja mukola ebintu. Bannange mubeereemu, ssente si ze zigenda okugonjoola ensonga eno, kubanga abamu bafiiriddwa emirimu. Kati bukya yabadde ayimba ne mu nnaku enkulu, nze siina gye namulabye, yatidde yeekwese, naye ng'omulimu gwe kwali kuyimba. Kakati simanyi oba balimuwa paka bwe batalimuwa omulimu gufudde. Naye ate mpulira eyaligambye abaana ebintu eby'amagezi mu ghetto byabagamba tebitegeerekeka. Ennaku zino ajja na bukebe oba busada n'obuswazzi obutonotono, n'abagamba mukuba omwana, bw'akubwa ayagala okulya. Kati abo bennyini be bagenda okwefuula. Abaana be yagamba bye yasuubiza tabituukirizangako, kuba yagamba nti agenda kuyamba abantu ab'omu ghetto, agenda bayamba babeere bulungi. Abaana basiiba ku kawunga ne cabbage ewuwe. Obuzibu obuliwo, bukya gwe baawa ssente nga bukya yalina ebizibu, ate muntu wagenda nnyo mu basawo Abaganda eyo, oba abasawo Abaganda ne ssente baazimutwalako. Ssente balabika abasawo Abaganda baazitwala. Kati bukya obutono bwe yasigazaawo talina bw'asobola bugabanya. Nawulira oba yagula n'emmotoka enfu, namusanga ennaku ezo bagisindika. Kati ate yalina ebizibu nga ne landlord amubanja. Kati gwe musuubira anaaba waaki? Bano anaaba waaki kati? Wano Museveni yagenda n'amuwa essente agendawo abaana b'ekamwokya Christmas. Abaana bacomplaininga, yagenda n'abaana teyabawaako na 100 ku 2000. Kisoboka nakyo, era akyakola na bingi, akyakola bingi ebisinga awo, akyakola bingi. Bukya nga bukya tumutwale nga bukya oba tumutwale nga atalina kyayamba? Ate kati anaabayamba kyolwedde nabagambirawo nti talina kyagenda bayamba, wabula ye okwekkusa, kubanga nabaga gwe muzze mumulaba emabega oli misanga bbya ennyama, luli owulidde yakoze kino, owulira landlord amubanja fulumya ebintu. Kati mwe mulowooza ye anaakola ki? Naye ng'obuzibu bwonna ate tebuvudde ku ono, buvudde eri ewava ssente. Ate ne ze bagamba ze bamuwa tazifuna zonna. Abatuukayo balala baleetera bukya 20,000, 2000, nga babawadde 300. Waliwo Sebo ennaku zino yeetuukira. Tasobola kutuuka oyo. Omanyi lwaki nkugamba yeetuukira? Luli ebifaananyi byonna byaluma ng'ali naye, ne sente baazimukwasa ng'azirina. Nakoma okulaba omukulu ng'akumba ati era Nanti kati yafuuka kkala. Sente awo kukumba kwali kwa kufuna sente. Yakwata omuggo n'abuuka nga kiraga ebizibu abiwonye. Musirikale, ebyo bye yalimu, akumba musirikale bwamakinga. Kati abaana b'omu ghetto obawa amagezi ki? Nze abaana b'omu ghetto amagezi gembawa, kino ekintu tugulabanga omukisa, ne kino ate kisiraani. Sente bazireeta, ne sente zino kyezakomya Yuda. Yuda nawulira yeetuga. Bayibo egamba Yuda yagenda ne sente n'azizzaayo, Abaloma ne bazigaana. Yuda n'agenda agwa eddalu ng'agenda azunga ng'amaze otunda Yesu. Mpulira Yuda yeetuga. Kati zino sente balinga abatuwa omugwa, ffe tugende twette. Okitegeera, twette tukubagane, naye ffe tetugenda temagana. Ebigambibwa ku ttaka ly'e Kasokoso lyogerako ki? Era birimu abo be babimanyi abo, era mbirigozi ezo kati babuuze ba irala abo baani byebiri eyo ekasokoso. Ebyekasokoso ebyettaka tetujja bigendamu nnyo. Ati n'ekirala, ndaba natuuka lunaku lumu, nina we nali omukulu oyo bukya ne banne baava mu mmotoka z'empaka, zaali Buloba, Buloba Forest, ne bakomawo. Balina we bansanga, nali mu mmotoka yange nga ntudde, ne bwe bakomawo be nawulira nti babadde wa pulezidenti, babawadde sente. Nalaba bakayanira omugaati omuwanvu bwe guti nga teguliko yadde soda. Ne Denzo, Denzo omusajja gwe nali mmanyi yabeeranga ne Bebe Cool, yakubangalaga, nali mmanyi bakola sente. Denzo nga y'omu kubakayanira omugaati. Okitegeera, kati ebintu ebyo nze ffe bitulumya obwongo. Omusajja Denze yabeeranga ne Big Size, Big Size taswala, bakayanira mugaati, kyokka gwe bakolera munene. Balina kwebeeramu, just kwebeereramu. Si ffenna, mulimu abamu, era nga n'ebikolwa biraga nga bw'olaba oyo omusajja oyo. Oyo, oyo, oyo. Olina gy'omanyi gye baali bamututte, gye wali wamulabyeko? Kati gwe bwombuuza gize bamuwa gye zaalaga, ayinza okukubuulira. Era bajjajja bazinona bagenda oluva eyo, aba tezitereerana mu nsawo olw'okuba yeerogozalogoza nnyo. Era obiraba bbanga lyafayise ne byakola tubiraba, anaatera n'oggwa eddalu ajja.